Wenarwala namale naku nya mudwaliro. Olwava mudwaliro ne mbaweleza ebiwandiiko byange eby'eddwaliro nga basawo bwe babimpa nabo bye baagala ne bansasula. Insurance nali manyi insurance z'abagagga era abalina ssente. Perception yange yakyuka okuva we namanya okutuulako nti abantu bonna buli omu agisobola olw'ensonga nti ssente zaayo za wansi era buli omu agisobola ntono. Ebigambo byange ebisembayo nti tulako nnungi buli omu yanjoyininze tulako waba agiwulidde kubanga w'ofuna obuzibu bakudduukirira era bajja okusinziira ku ttamuzi zaabwe nga bwe bagamba oba mu ddwaliro w'ovaayo bw'otyo bakusasula.